Mu kiro ekyakeesezza olunaku lw'eggulo abantu bataano be baatemeddwa ab'ebijambiya ku kyalo wa Kimese ekisangibwa mu tawuni kansi y'ekyengera. Bangi ku bano twabasanze mu ddwaliro nga bapookya n'ebiwundo. Kino okubaawo kyaddirira obulumbaganyi obulala obwaliwo ku wiikendi mu bitundu by'e Namungoona mu ggombolola y'e Lubaga. Ebyalo bitaano bwe byalumbibwa era abantu nayo ne batemebwa. Embeera enevuddeko abantu emitima okuddamu okubeewanika n'okubeera ku bunkenke naddala mu budde obw'ekiro. Poliisi wabula etutegeezezza nti nayo tetudde era nga mu bikwekweto by'ezzeekola okuva ku balaza abantu abasukka mu nsanvu be baakakwatibwa ku bumenyi bw'amateeka buno. Muno baakwatiddemu n'omuvubuka ategerekese nga yeppadde kibombe eyakazibwako eri akayiiya gwe baakwatidde Nansana ku kibulooka ne Rashid Ssemugenyi gwe baakwatidde Nateete nga bombi bateeberezebwa okubeera abamu ku babadde baduumira ebibinja bino ebiriisa abantu akakanja. N'ekifaananyi kye twafunye mu bano be tuzze tukwata balaga nti padde kibombo y'abadde abakulira abangi bamuyitanga Maxi Kayiiya. Yabadde omuyiiya mu bikolwa eby'obubbi okusinga basibuka awo mu kibulooka. So kirungi nnyo nti ono yakwatiddwa. Then tuyina n'omwami omulala gwe twakutte Nateete Ssemugenyi Rashid. Ono naye twamusanze ng'ayina emitayimbwa egimenya mu mayumba era y'omu ku bammemba abali wansi waka akabondo ke bayita akeyita aba Greens akatigomya ebitundu ebyo mu kiseera kino. Poliisi ekizudde nti bangi ku batigomya abantu kati be baabateeganga abantu ku luguudo lwa Northerbypass. Wabula poliisi bwe yassaako obukuumi obw'amaanyi kwe kutandika okulumba ebitundu ebirala. Tulina okulaba nga twongeramu amaanyi naye ekintu kino tekyetaaga kulekera ebitongole ebikuumaddembe. Kubanga abavubuka bano ekibasikiriza okwenyigira mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka nga bono kiba kiraga nti bafunamu. So tulina okulaba nti ebitongole bya gavumenti ebirina okulaba nga bitumbula emirimu eri abavubuka bano n'okubasikiriza byongeremu amaanyi. Wabula asabye bannansi baleme kweraliikirira kubanga ab'ebijambiya bano tebalina kakwate ne bali abaatigomya abantu mu bitundu by'e Masaka. Ekyali e Masaka kyo kyalinga ekyalimu ekyo ebyobufuzi. Naye kino ekiriwo wano bakozesa emitayimbwa gino ebijambiya okumenya n'okuteeka abo be bamenyedde amayumba wansi w'okutya nti tujja batema mutuwe sente, amasimu, n'ebintu ebirala eby'ebbeeyi bye basobola okunyaga. Ne bannansi abasabye babeere bakalabakalaba n'okufaayo ennyo eri ebyokwerinda byabwe mu bifo gye bawangaalira. Bw'oba opangisa, gezaako okulaba nti opangisa ennyumba mu kifo ky'olaba nti elementi ya security enkulu. At minimum wabeere okalembwa oba wabeerewo asikaali. Ono era atutegeezezza nga bwe bagenda okukolera ewamu n'obukulembeze bw'okubitundu okwongera okufufuggaliza eddala obuzzi bw'emisango ekikola kino kubanga baakizudde nti bano baananzaaloza ku bitundu kwennyini okukolebwa obulumbaganyi. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi.